abantu mukake bakasiddwa nga bafiride mu kizimbe kibadde kizimbe bwe kansanga oluvannyuma lw'ettaka eriwombulukuse ne libaziika terifaani batugedde mu kifo kino nga batuuze abazze okudduukirira baganda ba poliisi okutuuka wano kyokanga ne poliisi etaakiriza eruddewo okutuuka bataano bamusaavu kuba batugobye ku kisenge nga poliisi yatugobye ku kisenge nga bafu babazinga bipapula bya bulaaka kubateeka kubatwala kyakusooka kujjayo abantu ababadde wansi ababadde bali mu kuzimba nga bamuka bazimba linettaka eriri wano lino linettaka eributikidde abantu ligaana okugwa eri wansi naye nga abantu bakyaliyo wansi bakyajjayo bano batuukidde mu kusomba mirambo nekitwalibwa mu ggwanika e Mulago kyokka nga abantu basatu bokka be basimatuse okufa okusinziza ku batuuze ekizimbe kino kibadde kizimbibwa emisana n'ekiro era tebabaddeyo okulambula omuntu yenna kuva mu KCCA okulaba enkola y'emirimu naye mbadde nyimiridde nga ntunudde eri ekintu nekiyimbulukuka lumu nekigwayo okunyola kwe tutuusibwako kubanze mbadde ebbali abadduse badduse kati fe abatabaddemu fe abawunyo naye nga mukaaga bagenzi nambe esinga babadde baddaama bavubuka batololo eryo ttaka babadde basima babadde bazimba kansanga era ttaka lyonna lye lyava mu kifo ekyo baliwa muyenga mu kirombe ky'amayinja era ffe muyenga mutuufu tuli bubi baleeta ettaka lituleetera ebifuba asima eyitiridde tuli balwadde tukolola nnyo abatuuze bagamba nti ekizimbe kino kyamusobozi amanyiddwa nga Omaru Kabuye kyokka ono aganya okubako kyatangaza amyuka omuduumizi wa poliisi eyabazinya mooto ng'era yeetaakiriza ebibamba ekika kino Hassan Kahinda agamba nti abafudde bonna batwaliddwa mu ggwanika e Mulago kyokka bakwongera okunoonyereza netusanga nga abakozi mukaaga tibalabika netutandika kubanoonya n'esikaveeta era twagyeyo emirambo egyo mukaaga omu yabadde Owuoro Martin omulala Ocho James omulala Nicholas Ocheng oli Okech Robert Itiango Kong then Oburu Joseph bona twabagye nga bafu era nitubatwala mu ggwanika kubekebeza kiki kyandiba nga kyabuddeyo kufa kwa buli omu abalamu babadde basatu abalumiziddwa ono ategeezezza nga bataddewo akakiiko ak'enjawulo onoonyeza ku nsonga eno kyokka alemeddwa okunyonnyola lwaki balemeddwa okukendeeza obubenje ekika kino si mulimo gwa poliisi gwokka kukendeeza ebintu bino tukolera wamu n'abamanyi bangi tulina ba engineers tulina ba architects naffe kennyini bantu banjawulo so tukolagana wamu nitujja nga bwe tugenda kujeera kunoonyereza wano kiki ekyandiba nga kyavudde kwettaka lino okukola ki okugwira abantu ogwaffe nga poliisi y'ebigwa bitalaze n'okunona bona abali mu bwetaavu guba gwa kujjayo kati ebiddako waliwo poliisi eyakitundu kino ne KCCA be batandikirawo akulira akakiiko akavunaanyizibwa ku nkulaakulana n'okulambula ebizimbe mu Kampala Ismail Tabalamule yatondedde abantu n'agamba nti ekizibu tebalina bakozi bamala sitaafu yaffe entono tetusobola kumontaringa byonna byonna ebyetaagisa okumontaringa naddala ng'ebizimbe bino ate baabagagga bwobalaba buli wamu bw'ataakawo bizinensi ye olabange n'ekiba ti obadde notukugira batukugira tebaagala twakisesinga ebyebakezaako kukola ki kola emirundi mingi ebizimbe ebizze bita abantu mu nkola eno obula n'okutuusa olwaleero mpaawo kyakoleddwa gavumenti okutaasa obulamu bw'abantu Robert Mwanje BBS Terefayina Gambuze.